Kisigwa. Obuumu bw'empapula z'amawulire ne bakafuna olulimi Oluganda. Ne Ugachick. 30 years of serving Uganda. Atwala Nakabege ne Nakigere alabe entaana ya mutansi ya mujunga. Bwadda mu obutama n'akoleeza olufuuzi. Obudde bwakawomera boosi. Twala akanyomero kitonto gumbya nnyonyi. Omutala bukoto n'ebitundu ebirala ebyetoolodde ekiddedde ekimaamidde. Newankubadde nga mu kusooka wabadde we ebitundu ebiwerako eby'ekibuga Kampala. Bira nti mukadde akafaanana bwe kati age mugakubiranga ebidaali mbu. Waguma Kisuule nze zaako yonna gye mukeesereza olunaku olwaleero. Ne leero sebintu yeebaleyo ku lutukolera. Anti bino munnange byabataka na bataka embazzi kyovola batete mambwa. Agaleero galinga na luwangu agudde mu nkende. Gwato mwana yera biro obukojja ndaba na mogeje kimufaananya omuyini gw'enkumbi. Omulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick. Ugachick, 30 years of serving Uganda. Olupapula luyitibwa The Observer lwentandise nalwo ne lukuwandiikira eggulire wano nga ligamba nti olulwana fulula biswa zisabyalo olw'omwaka 2022 baluleeseemu ne bagamba nti luno lujjuddemu bakyala okusinga. Baleese Sipiika wa Paalamenti Anita Among ne baleeta Pasis Namuganza wuno naye minisita kakati ne baluleetamu n'abalala wano naye ne bagamba nti luno lulwana fulula biswa. Tikabwejungira agwanidde okulutunulamu mu bwangu ddala abeeko kyataasa. Ebifaananyi bya babiri bye bireeteddwa ku mugguukiriro. Sipiika wa Paalamenti Anita Among ate ne bakuleetera ne Pasis Namuganza bonna nga anzi kugantaala. Dabayo ebigambo byayogeddwa Minister Severino Kahinde Otafiire ku nsonga ezikwatagana okugulawo bizimbe bya poliisi mbu byalese egikeŋŋentererwa. Ebigambo bya Severino osobola kubisoma mu lupapula luno bakubuulira engeri nti bannayuganda kyali beetaagisiza okwongera okuwa obutitimbo olwo emirimu gya poliisi n'ebirala giryoke gitambule kinawadda. Olupapula The Observer osobola okusoma lukuwa ebisinga ku by'omu bujjuvu. Ono n'abuuza ekibuuzo okugamba nti naye Paalamenti ya Uganda ey'omulundi ogw'ekumi eneegendera ku nsonga ya kkooti ensukkulumu mu ggwanga eyagala wabeewo enteekateeka kakobogo naddala ku nsonga ezitali zimu ezikwatagana n'ebintu abantu abali mu bufumbo bye bagabana oba bye babeera nabo mu bufumbo bwabwe n'obwannannyini bwabo nga bwe biyimiridde. Ebikwata ku kikopo eky'omupiira ogw'ebigere eky'ensi yonna World Cup ekibumbujira mu kibuga Doha mu ggwanga erya Qatar babireeseemu eggulire eddeneko ddala erimaamira n'emikojo gy'ebyemizannyo egiwera. Mu lupapula The Observer nkyene ya leero mwe muli amawulire agagamba nti ensonga ezikwatagana n'okwerinda okw'eggwanga n'obutebenkevu nsonga nkulu nnyo nti ate bwe bituuse ku kukuuma amasannyalaze n'ebirala ebigasa bannayuganda wamaggwe ne bibaako ebikisimba ne kiroka. Ne bagamba nti abantu engeri gye bagenda banaawuuka ng'enjuki ne basala ebikondo by'amasannyalaze ebinene aga KV tekyeraliikiriza bannayuganda. Abantu abalala abakozesa amasannyalaze okubaga simbi. Olupapula lw'enkute luno wano lw'enkute lupapula ki wano bano bawandiise wano ku mugguukiriro ne bagamba nti gavumenti egenda kusindika abasomesa abawerera ddala 76 egenda kusindika abasomesa bano babano nti waliwo abamu kubonga babadde tebakyalina nnyo kye bakola baafuuka kyesirikidde eky'omuzigo mu ttimpa naye 76 tebagenda kuddamu okwesiki ez'okutabaaza ennoni ku mbaawo eziwerako okwetooloola eggwanga. Abantu 17 be battiddwa eggye lya UPDF bwe lyabadiddwanagana n'abajambula aba Allied Democratic Forces eyo mu disitulikiti y'Entoroko mu bugwanjuba bwa Uganda. Abadde batutaddeko ebigere nga batambula beetegula ekibabu ekyabajambula embuzi n'emigugu byonna nga bibiri ku mitwe. Bwenkebete yatokotedde Entoroko wano abaayo na ebyoka bikyabeggunda. Waliwo n'abamu abalabiddwa nga baginyumyako bwe batuuse mu maduuka g'Entoroko ne bagamba nti n'embuto zibakuba nakabanda. Muno mulimu amawulire amalala gagamba nti gavumenti yeefunyiridde waakiri abavubuka akakaddaaka kalamba
Echeleba iti musemu nsongezi kwa taga nebi obulimi omwaka nkubi bili mwasa tuwe guna atukida wajia kuwe batabazo obusimunge noso bajino gaba teka munsao mchifocho okuda kungudo neba sababa nabi ya bufuzi mpaye olukumi mpaye bili muzei nzena kuwa akaruluku murundi guli na emu nangolo za bataba nibo baina kebana alia uruwarelo tiyabibyo nabiyo na bibagendo kweta nida bagobe abavubuka munsongezi kwa taga nukwesi bako obuavu amauli ya malagaga nuwa nugagamba tiensonga yino pasi sinda muganza minister na hearu mieno ugwe nguru agama tebiyo kumuja muo buwesige na bebi menyera dela mateka ensonga yino na yaji lesi malagali wano gagama tiensonga zombaka agendo kulabi kamu kachiko akunyizibwe drake bie mpisa tuwaba nabaluwa nizibwe dembeli obu ntubaga na yaba baka mluchiko lukulo leguanga barudu lufuganya government chichechi yaba tuwala nebasirikabu sirisi nebata bakochi banyonyola kunsonge inu saba wabi wa government ya lagido kuda mwoku buliza kubiku wata kutiajiri kasa nebasajja balaba nobu kadebwa nobu umbiwa sirinji uweta dela makumi ya abili omusango ogu nti gudemu gubulizi weko bupia luwandi isenga lugamba kumachaga alero ama uli mpapula rumu uluiti wa the daily monitor yaga nogega kunsonga zizi no wano nti waliwo minister wuno yasabye abakuuma dembe bayambe nnyo okukuuma n'ekirime ekya vanilla buvanilla buli lwatu okumukungula ababbi nabo ne bakala amaaso bwe baba balima banabwe nga babayitako batwala enkumbi bagende balime bano basigala batunula butunuzi naye bwe bituuka ebyokukungula ne basooba nga bali bagenze okutendereza eyazimba Minister Fred Kyakulaga mbezi wa minister avunanyizibwa ku byobulimi yawadde amagezi n'agamba nti abakuuma dembe emu abalima vanilla ababbi kati batandise dda okukanula amaaso ono obisanga muno olwaleero olabe bwe biyimiridde olupapula luno oluyitibwa the daily monitor bwe luwandiise kakati bwe luvudde awo ne lubaako bye lukujjukiza era ne bagamba nti munnange wabitegeerako tizaali nnaku za mwezi 14 December omwaka 1939 eggwanga eryayitibwanga Union Socialist Soviet Republic nti lili no wano lyagobwa mu kibiina ky'amawanga amagatte mu kiseera ekyo ekyayitibwanga League of Nations ebigambo bino biri muno olwaleero mwogendo bisanga ne bakugamba teraza alina kuzaba mwezi 14 December omwaka 1989 omusajja omuyimbi munnayuganda file bongole lutaya wano okumpi n'ekibuga Kampala ebimu ku byafaayo ebijjukirwa ku nnaku z'omwezi zino e14 bye bye bakuleetedde mu lupapula oluyitibwa the daily monitor n'akugamba nti Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala wuno ojja kumulaba wano Ssaabasumba Paulo Ssemwogerere aliko obubaka bwe yawadde n'agamba nti bannange kyetaagisa nnyo obutebenkevu mu Uganda abantu emitima gibali ku mitwe ng'eyabuulira ow'olugambo onoobisoma wano olaba obubaka bwe yawadde nadalanga amazali waga Yesu agomwaka 2022 kabulako bubuzi katono amawulira amalagaga no president Museveni yabulide enjiri yebyobulamu ebyobutebenkevu n'ebirala bwali mu gwanga ili America kumachaga leero amalagaga no ojagalaba wategedde ebyakutte ku basirikale ba polisi ekabanga lye yagudde abamu kubone bafa amawulira amalagaga no ojagalaba ne bakubulira omuwendo gwa baka bakateeka emiko ekigoba minister Passis namuganza naye alumye n'ogwenguru agamba nti okumusindiikiriza kiyinza okuba ekizibu bw'onoobanga obisanze oluyitibwa the daily monitor owulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick so tasty tafuna ginatuma kaya sana Ugachick kumihala yewoma Ugachick sasa kuna tuta Ugachick sopa ya singa Ugachick 40 years of serving Uganda. Yeah. Uno rwabuke de olugambye tebyazaake bibi kachiko kata nsente kateke ezimugoba mu parliament. Kifana kirinyo nabakubulira nti namuga akubyo kumujja mu obwesige okugugulana na mu lukiiko olukulu olw'eggwanga kwe kuli ye nnaku zino. Dabayo nti aba National Unity Platform BTMM kubyo kutaasa zaake. UPDF kubiye abala jambula ba Allied Democratic Forces nebazza mu Democratic Republic of Congo obubaka bwa kalidinali ne Ssaabasumba bubu no wano kalidinali ajaguza emyaka 9 mukaga Ukraine yekubye olutindo Russia kweyisa emizinga
mwana muwala wuna agami nti kwa ice cream ya fila umusanyuli abu kede mwagendo bisa angawano uruwale robida bikidemu abago bwa kutaka ichote daba dukidemu koti stampu ya LC eyonge dokutabula abe kabuma kabuma wanukumpi na ichibuga Kampala uja kuchira becharu ichifuse nsonga mubilobi nukufira dada mkulonda ukualiwo urutaro kusemi ya World Cup ufaransa yeto Morocco wedi na ichisenge mbapapula unuruwe uruitibwa bukede uruku wandi kidebi gambe bifurumidemu kumachaga urunakurunuruwa liru echisenge urabewe bimiride batayi mwambala mijumbi bwaganzi komurumu kulia Buganda nga mutindiza bikolokomba apima amanyi gensaka songa musita chansite olula banga jikawogo jigobye ejempale nga asaba akayubuloke nkubira gono sabachi abadde ababadde kumuddo ogwo munsambu kakati bisigadde nze mbalekedde bwona banga mwagala mimbati najo mazo kujiteka ku meza abalemezi beba za lusozi ti abalemezi kalwe banagomba ne basima kubasulira moyo nga muli agujuba kuwembegobego tulie kubya maguru bwali nyambusa asanguliza kusubi nti ya busabu oli nyemu Ugachick, 30 years of serving Uganda.